abantu abayingira mu politics babeera baavu. Tewali mugagga ayingira mu politics. Tosobola kulaba Bill Gates nga yeesimbyewo, bawagira bawagiza babeera beesimbyewo. Kijja kitya okuba nti abamu ku basajja abasinga obugagga mu Africa, Raila Amolo Odinga ne William Ruto, ki kye baagaza eggwanga erya Kenya? Mu kaseera kano ng'ensimbi zonna bazina balina buli ekyetaagisa. Ebiseera ebisinga bw'obeera n'obuyinza, bintu bingi ebiyinza okutambulira obulungi. Nabwe kityo bw'obeera ng'oli mukulembeze mu ggwanga, era enteekateeka zo ez'enjawulo n'abantu bo, oboolyawo n'abo bokaga nabo, kiyinza okubeerera ekyangu. Abamu boogera nti ekibayita mu bukulembeze kwe kulaba nti bayamba eggwanga lyabwe okutambula obulungi. Kyennyinza okulaga ng'ekyokulabirako, wadde musajja Odinga mugagga nnyo, era nga bw'okiwulira, nga n'abamugenda maaso n'okuba nti ali nabo nabo bagagga. Abaddeko n'embeera y'ebintu byakyusizza mu ggwanga erya Kenya. Ku kibaki bwe yakkiriza okubeera Prime Minister w'eggwanga eryo nga wadde baali bamaze okuba nti bamubbye akalulu ate era yakolagana nabo. Reforms ezisinga okukolebwa mu ggwanga erya Kenya okuva dda mu mwaka gwa 2007 paka olunaku olwaleero zikoleddwa lw'amaanyi omusajja ono Raila Odinga g'ataddemu ng'atali mu gavumenti munda ezo zakkiriziganyiza okukolagana nazo. Ayawukana nabo mu kaseera ak'okulonda. Naye bwe bakkiriza ne bamuwa ekifo mu gavumenti yaabwe abadde akolagana nabo butereevu. So nabwe kityo abamu bajja nga balina ebyagala batereeze mu ggwanga erya Kenya nga musajja mukulu Odinga bw'akikoze. Abalala baba tebalina kyamaanyi nnyo okujjako okwagala bo okufuna obufunyi oboolyawo bye baagala okubanga bo nga bekkusa bo nga abantu ssekinoomu. Era ekimu bakirabye ne ku musajja ono Ruto ng'agamba abadde n'okwagala kuyitirivu nnyo okwokubeera omukulembeze w'eggwanga. Kenya ogise naggwano nti oboolyawo mu Africa liyemu ku ggwanga esinga okubeera amaanyi. Kenya East African giant. Bw'otunuulira mawangaga East Africa gona, njagala otunuulire Kenya, Tanzania, DR Congo tujibalira mu East Africa, tunuulire ggwanga erya Uganda, tunuulire ggwanga erya Rwanda, tunuulire ggwanga erya Burundi, gano Somalia ne Djibouti tuyinza okusooka okugalika emabega. Naye bw'otunuulire ggwanga erya Ethiopia nga limu ku mawanga agasinga amaanyi mu Africa, okubanga Kenya bagisingako just $1 billion, kitegeeza nti sente ziba nnyingi. Ku lwaleero Kenya ekubisa ggwanga erya Uganda emirundi etaano n'ekitundu, emirundi ebiri n'ekitundu. 2.7 jikunukiriza mwesatu okubanga GDP yegwanga erya Kenya eri mu billions 10 eza dola nga Uganda eri mu billions 40 ziba zigenda makumi mwesatu kuba kubulako billion nga 10 zoka bwetukola okubala kwa foko around off ejikubise mirundi esatu yensonga kigamba nti East African giant kulwaliro omuntu ajja kutunulira ekintu kino bw'otunulira okulonda kwa Kenya ebyenfuna biri bulungi era bw'otunulira amawanga ga East Africa ja government Kenya yennamuziga etambulizibwako economy ya East Africa bw'otunuulira ne sente y'eggwanga erya Kenya eri waggulu nnyo bageraageranya kuzaama wanga amala ng'eggwanga ya Senegal ya Tanzania amafaranga ga Rwanda tunuulire sente ya DR Congo tunuulire sente ya South Sudan pound olabira ddala nga Kenya eri waggulu nnyo era eri bulungi. Naye bwe tukomawo n'otunuulira okulonda mu biti bino bibiri olunaku olwaliro abalonzi wali ekolo ku kitebe oba ku embasi y'eggwanga erya Kenya baakedde kulonda. Namawanga amalala baakedde kulonda abalonzi mu ggwanga erya Kenya abana Kenya abali mawanga amalala abali mu diaspora bakkirizibwa okwewandiisa ne balonda. Bwe twali mu kulonda kwa Uganda nga kwakaggwa okw'omwaka 2016 mu kkooti mu kusalawo yagamba nti Electoral Commission, Independent Electoral Commission ya Uganda eyina okutunuulira okulaba ng'abantu abali mu diaspora balonda, eyina okutunuulira okulaba ng'abantu abali mu makomera balonda. Kenya yakituukiriza makomera ine y'abalonzi omutwalo nga gumu abaliyo abali eligible to vote era nga bawandiisibwa ng'abalonzi mu diaspora eri y'abalonzi abawera era bali ku embasi zaabwe ez'enjawulo balonda. Ne Rwanda ekikola nti wano buli Rwanda lwebeera n'okulonda abanarwanda abali mu ggwanga erya Uganda bagenda ku embasi yaabwe ne balonda. Kino kiyigiriza ki eri Uganda? Mukulu Lugonvu, ekyamazima eggwanga erya Uganda lyandibadde likozesa nnyo Kenya ng'ekyokuyiga bwe tuba tunaatereeza ebyokulonda mu ggwanga lyaffe. Waliwo ensonga nnyingi eziri mu kalulu kati ake Kenya nga Uganda tesobola nakuwadaawadako. Kankuba ekyokulabirako nga nsooka ne nkozesa obwa giant bwe boogerako mu East Africa mu byenfuna by'eggwanga erya Kenya. Eggwanga erya Kenya bwe liba lirina biliyoni nga 10 tunuulira obugagga bwalyo ng'ate lirina ebbanja kati liri mu miliyoni ziri mu biliyoni nga 7 era babadde bajoga kuna bagamba nti bwe muba mugamba nti mugenda kulaakulanya eggwanga nga ebbanja lyaffe lya biliyoni 7 nga tusigazaawo almost 30% muba balimba nti 30% esobola kulaakulanya eggwanga lyaffe. Wano Uganda ebbanja lyaffe ddene nnyo n'okusinga almost obugagga bwaffe. Naye kizibu nnyo obaoliawo bannayuganda okubuuza eggwanga lyatu Uganda timunaakulaakulanya mutya eggwanga lyaffe Uganda nga ebbanja ddene obaoliawo n'okusinga enyingiza yaffe.
kino chitaka kubali. Netuda kungeri jibabadewa kuba mu campaign omulundi guno. Ya. Yeah. Tewabade uo mbeira ya kuba tia gas. Ya kusiba ba boinzo katiku. Uganda tunaba political prisoners. Mm-hmm. Kenya. Tuo inza kugamanti no. Chua waza ama tu. Chitu inaba. Tuwalo beba kute. Tebali yo. Bogama ntiba itilivu nyo unji. Edaba li makome daba vundi zayo. Ateba dukuru duda rumu. Botuna media houses. Ngejezika varinzemu akaruka Kenya. Zina freedom. Oboli yao. Okusinzira kunteka teka. Ntibuengula airtime. Kutiviyo kebele ya guanga. Ompa airtime wangengabo mkwade. Mugwange ilia Uganda. Katikizivu nyo. Kastola go muntu omwe nyo ne waba ya guze time. Gufuka musango at the end of the day. So waluwo embera nyingi ezili mugwange lya Kenya. Bwe babadde balopa. Nga babadde wo ensonga z'okugenda mu koti. Yeah. Ngabola abasajja abo abasala oli okulonda nti okulonda okugenda masono kuba nti kusazibwa mbadde malondo mundo gokubiri. Wabadde we balagira okubanga bichuuka munte kataka yokulonda. E Uganda okuvira dala ku kanokiza besije bwe yagenda masono okulopa paka wano ujogola abalamu abadde mbabazi do yalopye. Bionne bibadde bisalibwawo nti mugende maso n'okuba nti mubikyusa ekyamazima kuba kusiwansa n'okumazzi. Bingi biganya okucuka mu ggwanga lyetu Uganda. Simanyi oba will power gye talina okusobola okukyusa ebintu ebyo oba waliwo ekigendererwa ekirala nga bwe tubikyusa biinago biremesa okusigala nga oboolyawo akyalina obuyinza. Njagala tunulire abantu bana abali mu lwokano mu kaseera kano. However, tujja kutunulira abantu babiri bokka. Tujja kutunulira Raila Amolo Odinga, tunulire William Ruto. Si lwakuba nti ababiri tebaliwo naye ensonga nti. Chino chera garu watu.